nate embeera yeeyongedde okutabukira mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa ku lugendo lwe yalekedde mu ggwanga erya Algeria. Abadde tannaba kubeera nga nate abugumya embooge. Amawulire genfunye nate ku tebo yange mukadde kano mu ttuntu ly'olunaku olwaleero tegawoomya nakabululu yadde n'akatono ku ludda lwe. Weebala okubeera nga nate okyekuumidde ku mukutu. Lugaba yeebala oyo akyakumperedde obulamu n'obeera omu ku abo abakyatemya obukufu mu ttuntu y'olunaku olwaleero. Abafiiriddwako abantu bammwe nate tetujja kwerabira kubeera nga tubateeka mu mikono gy'Omukama. Weewaawo ffenna ly'ekkubo naye abatuweera ekiwummulo eky'emirembe. Abalina abalwadde malwaliro ag'enjawulo nate abawonye bakube ku mukono. Oba oliawo emirimu bakyayina mingi nnyo naddala egyo egy'okugatta nate ku ggwanga lyabwe Uganda. Ngenda kugenderawo obutereevu mu ggulire lyange eryakadde kano, wabula tetujja kwerabira bannyinaffe ne baganda baffe ababeereddewo enkyukakyuka okuva mu bitundu eby'enjawulo okwetooloola olukalala lwa Africa, ko n'abo abali mu Europe, Asia n'amawanga amalala. Butereevu nga bwe mumanyi nti ekijja omanyi kinyaga bitono, ekiddukano tekinyaga byenda. Kansuubire nti mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa enjogera y'Abaganda eno yagitwala nga ekyamakulu era n'agirabamu omulamwa. Bwe twogerera bwe bukeeredde enkya y'olunaku olwaleero nga kifumba mutuku mu maka ge Entebbe, mwategeddeko ku lugendo lwe yayolekeddeko mu ggwanga erya Algeria okubeera nga nate abeera mu meeting ey'akafubo n'omukulembeze w'eggwanga eryo okubaako bye bamenyaamenya. Jjukira nti baludde nga balina enkolagana ey'enjawulo okumala ebbanga eriwerako okuva olunaku mwe yali nfanfeewe Kano Muammar Gaddafi olukwe eyali akulira eggwanga lya Libya mu mwaka gwa 2011. Bino nno wenjogerera olunaku olwaleero ng'obunkenke bukyeyongedde mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa okuva mu international community. N'Abannayuganda beeyongedde okubeera nga ate bamuteekako pressure mu ngeri emu oba endala nga baagala nate abeere nga avaayo annyonnyole akana n'akataano ku ebyo ebitambula naddala bwe kituuka ku kutyoboola eddembe ly'obuntu mu ggwanga erya Uganda. Abajjukira obulungi nga bwe tubadde tujja nga tuwayaŋŋana ku mukutu wano nababuulirako ebyaliwo emabegakaawo omwami ono bwe yaggalawo ekitebe kya UN ekikwatagana n'eddembe ly'obuntu, era nga ebiddiridde bye bimu ku bino bye mulabako nate olunaku olwaleero. Anti nabagambye nti ekitongole ekimanyikiddwa nga 350.org ekiri mu kibuga New York mu ggwanga erya Amerika kyo kyavuddeyo obutereevu ne kyenyigiramu nga kigamba nti mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa ebikolwa byonna byakola mu ggwanga erya Uganda tebigenda kubeera nga ate biyitamu, naddala bwe batunuulira ebyo ebituuka ku Bannayuganda ng'omuli ettemu eriyitiridde, ekiwamba bantu ekiyitiridde, effugabbi eritenkanika, ko n'okubeera nti ate abantu bafa mu ngeri ey'ekyonoonere oba oliawo n'evva ly'obulamu bw'abantu be takyagirabamu yadde amakulu. Ekitongole kino nga bwe nkugambye ekya New York ekya 350.org mu mbeera y'emu bagamba nti omwami ono ebikolwa bye byonna byeyongedde nate okubeera nga ate byoleka lwatu nti Uganda agifudde ekyerolerwa, nti oba oliawo n'Abannayuganda tebakyajeyagaliramu. Wenjogerera bino nate omwami ono ali mu ggwanga erya Algeria ate nga ye mutabani we akyeyongerayo n'eddimu ery'okubeera nga afuba nnyo okulabika nti Robert Kyagulanyi Bobi Wine amuframinga mu ngeri emu oba endala. Oba oliawo kano kankabawenga kalowoozo Bannayuganda bannange abajjukira obulungi ebyafaayo era ababimanyi, abajjukira ku mulembe gw'Obote, Idi Amin Dada, naddala particularly ffe nga Abannayuganda mujjukira engeri gye babadde bawambamu. Kano nno oba oliawo kaali badde kanyomero nako kakuwa bwongo obwo
ne weewuunye nnyo lwaki omwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa afuluma nnyo eggwanga erya Uganda mukadde ke kamu ng'ate mutabani we Muhoozi Kainerugaba yeeyongedde nate okwerisa enkuuli mu kulaga obuyaayaanivu bwe oba okuyaayaana kwe eri entebe kitaawe mwe yeewaŋŋamizza emyaka gye tugenda okubeera nga te tukoonoola 40 oba oliawo Mukama bw'anaamuyamba n'atuuka omwaka 2026. Wenjogerera bino yo international community omulimu ogwayo gwo gweyongedde okubeera nga nate gweyoleka era nga kiri gye tuli ffe ng'Abannayuganda nga bwe ntera okubagamba nti nannyini mufu yakwata ewawunya okubeera nga nate tuyimukiramu ne tugatta amaloboozi gaffe ku bitongole eby'enjawulo ebivuddeyo okubeera nga ate bitulwanirira ng'ekyo ekitongole kyenkugambyeko ekya 350.org ekiri mu kibuga New York mu ggwanga ery'Amerika okulabika nti ate naffe tubayambako ebintu bino okubeera nga bitambula bulungi nnyo. Oba oliawo n'ebigambo by'omukulu Robert Kyagulanyi Bobi Wine byabadde ng'ayogera kekadde tubirabemukko ate tubikubemu ne ku tooki. Oba oliawo ababadde babiyita eby'olubalaato naddala abo abali mu NRM government abanene mu gavumenti ng'omwami Kulaije oba oliawo beyalangidde ku mpewo olunaku olw'eggulo nti bo tebatemudde Bannayuganda woowe ekikolwa eky'obutemu gye bali kubanga kunywa oba kulya mmere kwegamba mwe bebakira mwe balootera era mwe bakeerera. Tewali ngeri yonna yonna gwe Omunnayuganda ali eyo gye tugenda kubeera nga tunoonyamu ddembe lyaffe okuggyako ng'ate tulikoleredde. Ebintu eby'obwereere oba ebyokwagala tuli akaweweevu ku mulundi guno tebigenda kubeera ng'ate bikola nti abantu abalala bwe batuyambako okubeera ng'ate bapushinga enjiri eyo tuyambako okuleeta change mu ggwanga lyaffe erya Uganda lirina kubeera ddimu lyaffe ddene nate enjiri eyo kubanga tugyongerayo bulambalamba. International community okubeera nga eteddewo envumbo nga bwe nabagambye mabegakaawo nti nina amawulire gengenda okubeera nga nkonfaminga by the end of the week oba by the beginning of weekend gye tutandika ku Monday nja kuba nkubuulira amawulire agakyali mu nkubo oba gali confirmed agakwatagana ku mutabani wa mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa naye twagala nnyo okuleeta wano eggulire nga ddala liyidde bulungi nnyo ne litokota n'okuboobera ne liboobera oba oliawo omulabi waffe oleme kufuna propaganda era bw'ova wano ng'ate totegedde eggulire lye mba nkuwadde muganda wange akubagulizaako olabika oba oyagala wambazi. N'olwekyo mukadde kano kennyini pressure yo yeeyongedde ng'era mubadde mubiraba ebibadde nga bitambula. Abantu abamu kati batandikidde ddala okubeera nga beeteekako obukuubagano bo bennyini abali mu nda ya NRM abali mu NRM party ekulembera mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa nababuliddeko jjo ku lunaku lwa Kahinda ku lutalo oluliwo wakati wa Kahinda Tafiire oluvannyuma lwa mutabani we ofuna akabenje gye buvuddeko ate nga entabwe eva kwani agenda okubeera nga akikirira ekibiina kino ekya NRM. Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa oba oliawo yeerabira ekintu kimu nti abantu baali nabo beetaaga okubeera nga ate batuulako mu ntebe eyo gye yawaŋŋamyemu wabula ate balaba obudde bwabwe bwaggwako dda ate talekulira mukadde ke kamu balaba abantu tebali ku ludda lwabwe abantu tebali ku ludda lwa kibiina kuba teri muntu ayonoonye kibiina ekyo nga mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa. Oba oliawo nina ennaku era mu ngeri emu oba endala okugamba mutabani we nti byonna byali mu kukola ali mu kuyiwa nsaano ku nnyanja kuba tejja kunoga akutta omunnyo nate n'aguteeka mu mugga ogukulukuta kuba gwayiwako gwe gutambula nti bino byonna byakola okubeera nga nate yeegula eri Abannayuganda amala budde bwe. N'olwekyo tubeere nga ate tunywera nga tumanyi nti nno embeera oba oliawo egenda kubanga ekyuka mu bbanga eritali lyawala wabula enkyukakyuka oba oliawo gye tuyoya tulina okuba nga tukitegeera nti ddimu lyaffe ddene okubeera nti ate etusanga tuli ready okugenda nayo. Abo bokka abalibeera ready ogenda n'enkyukakyuka
be bajja okubeera nga nate bawangula. Ng'ebigambo bibadde nga byogerwa omukulu Robert Kyagulanyi Bobi Wine nti bangi nnyo abajja okwefuula, bajja kubeera bayitirivu nnyo abajja okutunda emyoyo gyabwe ku lw'eggwanga lyabwe, bajja kubeera bayitirivu nnyo abajja okutunda emyoyo gyabwe okufuna ebyenfuna, bangi nnyo abajja okuvugira amamotoka amalungi kapyata ku mirambo oba ku ntaana z'abakomredi bannaabwe. Wabula ddimu lyaffe ddene okulabika nti eggwanga lyaffe tubeera nga ate tulinunula. Buli lw'obeera nga atendewalirwa, jjukira bakomredi abatufuddeko mu struggle eno, kakubeerera akabonero akakulaga nti toyina kuwanika, kubanga toyina mpeera gy'ogenda kuwa muntu oyo gyali oba magombe, toyina mpeera gy'ogenda muwa okujjako okwongerayo ekyo kye yafa alwanirira. N'olwekyo the only reward we can offer to our fallen comrades kwe kulabika nti twambala engule mu ggwanga lyaffe Uganda. We have nothing to offer to families of people who have lost their relatives from the day we began the struggle. We have a lot to do. You don't need to give up, not until your last breath. N'olwekyo banywanyi bange, mukadde kano tetulina kubeera nga ate tuwanika. Oba oliawo njagadde buli muntu mu buli lulimi, oba oliawo tutegeera ennimi bbiri abeere nga ategeera kyenkugamba. Right now tetulina option yonna, tetulina kusalawo kulala okujjako dictator Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa okufuna enkyukakyuka mu ggwanga erya Uganda. We are left with no option apart from removing a dictator Yoweri Kaguta Tibuhaburwa in order to renew our country. Nalime wagonda atera nanyuka banywanyi bange kambateere wano nti eno pressure eriwo olunaku olwaleero naffe kwe tulina okubeera nga twongerera ate okulabika nti twebbulula. Abankumira takumira mpeera abampeera ebirungi ebikira obugulu bw'eggongolo.